Haleluya. Leka kuleta Yesu mitwebi mwakatandika Yesu kakato ita Yesu amukube amukoleje. Haleluya. Bobo yagala muyite omanye erinnya lye muyite erinnya Edward. Nino otawanya musajja wattu Yesu omutawanyiza bwiriri kati ajja akole ki? Mumbuliza mukyalo Yesu oyita ajja alwane akole ki? Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Kaakati ekirabo kye bayita sexual perversion tokyusanga nkola ya Mukama Katonda. Ekyo njagala okusaba tokyusanga nkola ya Mukama Katonda. Ekifo kiri eki kimu Katonda kyakkiriza. No sexual lesbianism, homosexuality, ebyo byonna Mukama Katonda byagala. Ekifo eki naye bwe kiba ekifo eki waliwo ne kye bayita oral sex n'okozesa emimwa tobikkiriza era mugambe God doesn't allow this, tayagala kino. Ne bwe kiba ekifo ekituufu Katonda talina kyakuvunaana, buli kyoyagala kyonna kyokola. Oyizo haleluya, oyiza okusalawo olugalo lwayo tujja kuba ku firiji waggulu. Ono agambye bwe tufaayo ne tugwa akafa omukuto bwe mugwa mwe mumanyi. Mukama yeebazibwe. N'olwekyo tokyusanga nkola ya Mukama Katonda. Ekifo kibi kyokka era omwami mulabule muleme kuyingira ekikolimo. Mukama waffe yeebazibwe. Kati ebyo byonna bwe tunaabituukiriza mukwano gwange ojja kulaba amaka bwe gatereera okuvira ddala mu ddiiro paka mu kisenge. Haleluya. N'ekisembayo tugenda kusaba spirit of favor, omwoyo w'okuganja. Mukama agenda kuteekako spirit of favor. Laba mu kitabo kya Eseza nga tumaze okuba eddogo liri ery'omudibo tugenda kusaba Katonda akwambaza okuganja. Era kakati mukwano we kyokulaba njagala kukutta mangu kubanga yatudde dda awaka kati akuliize yawedde mudde omutima.